tuwaye webale nyo okutwegattako yonna gy'osinziira. Nze Frank Walusimbi nkwaniriza nnyo n'okusinga bwe gwali gubadde. Olwaleero ku bench tugendera kwogera ebigambo ng'enkola bw'etera okubeera. Twogedde ku bintu bingi, ebyobufuzi, ebyobulamu, ebitabo n'ebintu ebiringa ebyo. Naye tubadde twogerangako ku kintu kya kuzimba mayumba oba okukulaakulanya ensi, okuyita mu kuzimba amayumba n'okutegekera ebyalo okuba nga tebiriimu mujjuzo n'ebintu ebirala ebitera okutamya abantu okusula mu bitundu. Olunaku olwaleero nina omusajja, abamu ku mmwe mwali mu munsaba, naye olwaleero tufunye omukisa wali wano, Anatolia Kamugisha. Omwami ono ye nannyini kuddukanya kampuni eyitibwa Arkwright. Yatandika mu 1999, emyaka gisobye mu 12 ng'akakkalabya emirimu egy'okuzimba amayumba n'agaguza abantu. Nsanyusa okulaba. Togaba otunda butunzi, togaba ayemu n'ogamba nti. Nsanyusa okulaba. Bigenda bitya? Bigenda mu bulungi. Right. Omuntu wakubuza Arkwright kye ki, omugamba ki? Arkwright kye kitongole kizimba amayumba. Amayumba gali mu bika bisatu. Amayumba g'abantu abawansi, amayumba g'abantu abawa wakati kati awo, n'amayumba g'abantu abawaggulu. Basi ebintu tugamba buli omu alina okufuna ennyumba. Right. Ennyumba bw'oŋŋamba ey'omuntu owa wansi eba efaanana etya? Ennyumba ey'omuntu owa wansi ffe tulina standards ez'amayumba. Standard ife tugambe ya wansi, tugambe ennyumba ya bisenge nga bibiri n'eddiiro na efumbiro na kasitoowe mabega. Tugamba ennyumba esaanira muntu wa bulijjo, etandikirwako eyo. Tugamba tugyeta standard house. Okay. All bankable house. Amayumba ago twagala nga beere mu sente ezirimu ensaamusaamu. Kutandikira ku 2,500,000 okugenda waggulu. Muziinayo n'ezo? Kati ffe tuba tulengerera eno ne tugaba bannange. Ffe tuba manufacturer b'amayumba ku buli kimu kyonna. So bw'ogamba nti njagala ennyumba n'otubuulira y'oyagala tugimanufacturing tukiteerawo. Right. Kubanga tulina ebitundu bingi, buli kitundu kirina design yaakyo. Tuyina ez'abatonotono, tuyina ez'aba wakati, tuyina ez'abanene, tuyina n'ez'abali abawaggulu. Mbategeera abo. Omuntu okusula obulungi, ddembe lye, eryo ddembe lya buntu. It's a fundamental right. Nga bw'omanyi nti mu bintu nga 7 ebyetaagisa mu bulamu bw'omuntu, olina okubeera nawo aw'okusula bagyeta shelter, olina okubeera n'emmere bagyeta food, olina okubeera n'ebyambalo bagyeta clothing, olina okubeera na medical obujjanjabi, olina okubeera na security eno yekuuma obulamu, olina okubeera n'education kwe kusoma. Ebyo bintu bikulu nnyo ku muntu, okubeera ku mbeera y'omuntu okubeerawo. Ekirowoozo kino mukulu Kamugisha, okijja wa eky'okugamba nti kati kanzimba amayumba gano nga guza abantu. Abantu be tusinga okuwulira batunda poloti, tulinawo 5-10 simanyi 10 obamanyi abo bategeere. Naye gwe kiki eky'okuzimba amayumba ogatunda okijjawo? Okutunda amayumba kiri bwe kiti, okutunda poloti tikimala. Kubanga okutunda poloti omuntu ajja kujja, omulala n'ateekawo ennyumba yeene n'ebweto, omulala n'ajja n'ateekawo kinaka kyambizi kubanga guze poloti. Tumugambye kyakutojja mulagira kyakukolera ku poloti eyo. Omulala n'ajja n'ateekawo workshop y'embaawo, omulala n'ateekawo weldingi, omulala n'ateekawo kugamba ebintu by'olaba nti tibisobola kuleeta bulamu. Nyagala olabe nti ennyumba yo eri bwetyo bwe tunaleetawo ekinyanka kyambizi awo. Otadde okuteekawo ennyumba yo bwetyo naye buli saawa nga kawoowa kava mu binanka bya mbizi kona kakuyingirira, tojja kumugamba vaawo. Naye kakati enkola bwetyo ffe tetukigenderako kubanga tugendera ku standards bagyeta mu lulimi lwaffe kugamba mu organized living environment. Awasula awateekateekeddwa bulungi. Olina okulaba nti buli kintu kyonna ekyobeerawo okusula, olina okulaba nti kulina okugendera mu mbeera ennungi ekwatagana n'obutonde bwa nsi. Kugamba nti olina okumanya nti bwe mba nzimbye ennyumba yange muliraanwa oba neighbor
na yajja kutekawo ekintu ekifaanana n'ekyange nga simukoze bubi naye nga tankoze bubi. So si nnyumba esulwamu kinyumba ky'enkoko wali mbizi. Right, right. N'ekyokubiri, bw'oba ozimba ennyumba tojja kuzimba ennyumba ya kanyina tetaano waggulu onazimba wakayumba nga kafaanana akanyumba ka nkoko. So ekiruubirirwa kikyo wali oyagala kulaba nga abantu basula mu mayumba agategekeddwa obulungi. Yes. Wajja ekirowoozaawo eky'okutandika ogazimba ogatunza abalala? Si kutunda as such but ekintu ekyo kyajjanga bw'olaba nga oyagala ekintu. Kubanga nze mu bulamu bwange nyagala ebintu ebiyonjo, nyagala kubeera mu miti, nyagala kubeera mu no. Ekifo nga kisanyusa. Ekifo kirungi, nyagalira ddala ebifo ebirungi, saagala bukyafu. Mm. So naye bwe nafuna ekirowoozo ekizimba amayumba ningamba zimba amayumba nga gali organized nga gali mu kifo kirungi. Mm-hmm. Bwe natambula mu nsi ez'ebweru nga South Africa kubanga ye nakolera feasibility study nakolera research bikwatagana n'okuzimba. Okunoonyereza nga tonnatandika kukola. Noonyereza obukugu bikwatagana n'amayumba ogazimba otya mu ngeri enungi. Mm. Of course nisanga nga South Africa bakozesa formula ey'okulaba nti baplaninga nebazimba ebizimbe biri mu bika bingi naye buli gurupu bagenda ne bagiteeka mu style mu location yayo bagiyeta zoning. Kaakati nange nimpulira ningamba nti ekintu kino bakitu tukitwala mubaffe mu Uganda nekitandika kuzimba amayumba amalungi nga gana gali organized kubanga kiyambe e, South Africa kyekyakutwalayo kukola study eyo. Yeah, kyatwalayo kukola study. Okay. Yeah. So kaakati ningamba nti kakati omuntu okuzimba amayumba bwegaba nindaba nti bana abalina sente enyingiza ntono bwaki tubazimbira amayumba matono agenkana ne sente zaabwe naye ngagano gali mu buyonjo naye kati bambe sente zino eza wakati nabo ntubazimbira agabasobola gano ga waggulu naye siga waggulu nnyo naye nga gona gayina uniform gamba gali standard sintulabagana ge sente za waggulu ngaga nagutula bakololo ningamba ti nago tusobola gazimba naye nga gali mu kifo kyago nakyo nga kiri organized ninsitaba nti kubanga South Africa bwe bakikola tugamba no why don't we do it here sente waziyinawo ezizimba amayumba sente kugamba kya sente kiteke kubali ekinze kusinzira sayansi yange egamba nti sente si kikulu nnyo ekikulu nnyo ye idea bwemala kufuna idea ekya sente kibeera okubanga ekyamaanyi sente na idea kiki ekisinga amaanyi idea esinga sente kubanga idea ekola magnet nesikiriza sente nezijja waliwo abafudde n'ebirowoozobanga tibirowoozo osooka n'ofuna ekirowoozo ekirungi n'okirusakinga bwemala kukirusakinga n'okikakasa okibelieving believing it naye osobola kubeera n'ekirowoozo naye nga tokikakasa nga tumanya nsobola kukikola andowooza tikikola kinene tikisobola nganobwoina sente naye bwebeera n'ekirowoozo kiikiririzeemu ogambe kisobola kukola bwemala kukiikirizaamu kakati sikyo kijja kukola magineti ya sente aweeraawo wabeerawo bizinesi angels abalina bisente bebalina briefcase za sente naye tebalina wakuziteeka naye bwobijja na idea nungi nomugamba nti this is an idea n'ogirangirira n'ogirino kakati n'ogiyimbirira aba sente bajja kujja ne bakuyingira ne bakuleetera sente so kyabadde ekirowoozo kyange nimanya nti bwe njja na idea sente zo zijja kulabika sente zibeera mu banka sente zibeera mu bakasitoma sente zibeera mu buli antu wena sente weziri sente zibeera mu gavumenti. So wano okomawo mwaka ki mu Uganda ng'omaze okukola research? Ng'omaze kukola mu research nze ninga 1999 bwe nasanga ntandike kampuni bwemala kutandika kampuni ngiyimbirire ngambe ngitegeeza abantu ekyegenda kukola egenda kukola solution manyika nkubula ekituufu society ebeera n'ebizibu byayo ebe yeetaaga solution gamba katulabe nga tulina obuzibu bwa AIDS so twena tugamba nti eddagala tubivaawo eddagala kati wabeerawo omuntu najja n'agamba nti nze nfunye efomula esobola kukola eddagala erisobola kuwonya omuntu owulire nyagala kulikola baana basobola kuwa oyo omuntu alina idea kumuwa sente kukola banka emuwa sente gavumenti zimuwa sente naffe abantu tumuwa sente kukola eddagala eryo kubanga ye ayina sayansi erikola naye talina sente naye ayina sayansi erikola naye ffe tugyetaaga naffe ekyo mu ngeri tugyetaagamu tujja kumuwa sente n'alitandika society walabanga ekizibu kyaffe kusula bubi kusula bubi
choni manya ntezo sente so tiketa gisa kubera woni sente no jana magezi gali ah ninja ne formula formula nchitandika ntia nchikola ntia nkola ntia icho chona mumara ku packaginga burungi nichiba concept kati sente zo ziberawo nabuli di sente zijamu ningenda mu banka ninyo okay ariwo banke mu najigenda ku kubura sente bank manager anga ni mugamba to banyiti ina proposal ya ngeti nyagara kore kintu kwe kinagamba na nyenyo mutwe nagamba muganda kirungi ku kirungi kubera ne kirozo kirungi ku dreaminga kirungi okulota kirungi okulota na ye kibi nyo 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 okulota misana eh so nagamba okulota aka manager anga bagamba aka manager bwe yagamba kiteze kirozo chi yalaba nga eh na tiyachi tiyachi matira kiza kujabulunje mu tiyachi matira na ye ngabo manyinze nze nyikiriza mu bwo ine kirozo kirungi kikora magnet ne sikiriza bibi yagana okuwola yakuwoloba yagana yagana ne kati abachi yakuza mabega na yeye na yakuza mabega a unafunira jidala manya gasobola genda mmaso okay eh kubanga nze nakitwala positive ningamba okay bwa koze bwati kale kanyongere mmaso nifunya manya gagenda mmaso eh so awe chirozo chokuziba mayumba chaja bwati sele twaina wabantu abali mu business ye chikule cho wabade waru national housing yoka yabade company bade unge kola miaka menji aha raini bagamba ariwo mkwano gwange yangamba ti gwe ni yabade muuri ebinge ndakola nga manyinga nze mbaye bade mbinyumya nga bola banyumya gospel ni muvirira ageda kola bwenti nyagira kuzima mayuba nga kola bwenti nzimbage sente tononzi mbage sente nakutolola ngo nyumya natumira natuina gaba kadaga bagori government nimugamba tiketaga kuba government nega naraba choyogera kinene eh naraba nga kinene nenga nzi nsikiriza nabade nyina I don't know maybe I had this strings nabade nsikiriza mtu kisobora ku kuberawo ne kubanga naraba buzibunyi ninda bakatwe ninda ba ino chikoni ninda ba wawo na ninda ba Kampala yeno kutwaliza na Kampala yeno jeke tundo bito nonga kololo mwenye kubanga ndaba abazungu batuleka 1962 eh 1962 baturekera kororo nibaturekera na kasero nibaturekera bugorobi nibaturekera guni nibaturekera mbuya so ndabwe ntunulira bwentu ngasira bawo kororo endala ningamba ntikakati bibifoye baturekera nga bebinyinge bili mu plan bili mu plan kakati ninda ba kuva ku msere ebyo kutuka wano wazima tuina chintu chona mpoje no abana sono abujing bazimba nalia ngabo jiraba bajizimba ku rungi ninda ba nchicho ningamba a nti bwachi no muntu tofune chifo nochi planning ngangwotyo nozinga ah ee iba gamba sente zibawa ningamba zibwe funa plan nja kuwola sente mu bank oba mawanga geweru South Africa nabade nyine yo muntu omanyi nga nambulira osobola kufuna sente mu World Bank abichi ngeyo ideas nganzifunye ninda ba bichigana wano nja kuwola sente awe so finally wafuna ways tandika estandika kugubirire capital ya soka kuba magezi na idea kakate chokubiri ngo mara kufuna idea ninji packaging ngam briefcase bwana mara kuji packaging briefcase ninji tembea ninji nitandika kujogerera ni mfuna abantu aba supporting abaina sente abaya aba idea so burakora ninji packaging packaging formula ngabo manyingu bomanyi nti 4 minus 2 minus 1 usigaza 1 usigaza wemo kakati nsobora kufuna 2 minus 1 nifuna wazemu otandikira wa wenyene wawo natandikira idea yowe buluku kirane aha najitandikira kirinya iyo mchifu kiri yawo bweyogerere mabega wa sina na Mbole stadium eh nafuna yetakao we natandikira ni springinga eh ninjimbirira ninyogera bchini ndende to buchafu bona ndiraga abantu nimbabulira kusula bubi nimbabulira kusula mtidamu kufura kusula mu bifunga bitali mungudo abantu nabo batandika kukitegera bwe bati oh kigenda bwe kitu yes nabade nyine mkwano gwangu mchara in fact she's a abade amaze kuva weru nga ina masters bcom ngakola mu bank awo ni mugurira engere yinyagara gukora estate yinyagara ajya afure mu kifu ibukifana nabwe kitu nagamba naseka nagamba nze nze sagare yo nagara umfurire nga kibandu awo nsumiwe yakare kifu kinteka mu nyumba yange ninteka we kisaragate nze sagara bine byo kuja bayise nze sagara nze sagara estate estate barracks nangamba nti estate kiba kitegeza barracks so ningamba oh kitegeza abanya Uganda
bacha ina mwendo oza ndo oza government estate kitegeza barracks so awo ninyingiza mu lutambi kutandika kuigiriza abantu ntu estate si barracks muluzo unokola cha baita demystify aha ningamba estate si estate si barracks estate che kifo kirungi ekiterese bulungi ekiweleza bulikimu kyonna ekyomuntu ayagala linda ko tutandikira mu kitundu ekiddako tugenda maso ne tuwayendine Anatolia Kamugisha nanyini Arkwright Uganda.